Edward Matovu, omutuuze w'Epunyaka mu ttawuni kkanso y'e Luweero, agamba nti mu mwaka gwa 2019 yagula ekibanja ekiweza yiika 2 ku kyalo Mazzi ekisangibwa mu ggombolola y'e Kamira. Nakigula ku mwami gwe bayita Kakooza Dennis. Naguza Matovu ekibanja ekyampeebwa maama wange ne taata wange. Omwana yamuleeta ewange, nange nteekako ki omukono. Nakkiriza amuguza kubanga tewali bbanja. Nga wayise ekiseera eyagala okwegula abeere n'obwannannyini obwenkomeredde, kyokka mu kubuuliriza n'akizuula nti ekyapa ky'ettaka lino eriri ku bulooka 5-6 poloti 10 kiri mu mannya malala. Ngenda okukizuula nga kwenguze bwe nakebera ku kyapa ebukalasa nga kisoma Uganda Land Commission. Lyogerebwako nti public land kujjuddeko ab'ebibanja bangi, so nga kuliko n'abalina iika ezisoba mu 2 ezisinga ku za mukulu Matovu. Bwe yakimanya nti asobola okufunako liizi n'atandika okubigobako, era ne bamutegeeza nga balina okuyisa ebirango ku kitundu ng'etteeka bwe liragira. Mbwana Eriya Kateega ya ssente wa LOC y'okubiri ow'omuluka gw'e Mazzi ne muganda we James Baga yaba ayagala okumuyita ebbali, nabo ne basayo okusaba kwabwe okufuna liizi ku ttaka ly'erimu. Bano baagala okusaba ettaka eryo mu gavumenti, naye olw'okuba omukisa gusooka ku oyo ali ku ttaka teguwa muntu avudde ebbali. Mbu Kateega yatwala eddala n'ayita Matovu boogerezganye ku nsonga za liizi eno, kyokka ne balema okukkaanya kwe kumwewerera. N'agagwira erinnya lyo Matovu terifuna ttaka, n'aganze nkubuulidde era n'okukolerawo lekeraawo kati toddamu kukolerawo ng'okujjako ng'oyagala nkulageko ate nja kukulemesa. Mbwe mpala naawe yatandikira n'atandika okufuna abantu abamukolako effujjo nga boonoona ebintu bye, okutuusa lwe baakoonye ennyumba ye ebadde ebulako okussaako akasolya. Mbu newankubadde ensonga zonna abadde azituuse eri poliisi nayo temuyambye. Ate era ne guno ennyumba okukoonebwa poliisi esobola okunkolera kuba ebadde tenkolera buli lwe ntwalayo ensonga zange e Luweero kasita eziva wano e Mazzi olubituuse eri bikomaawo. Abo baagamba nti bali basatu nti beenyigira mu kwonoona n'ebintu bye tubanoonya watu okunoonyeza kugenda maaso naye tewali gwe twakutte ku bantu abo. Agamba nti buli lw'abadde agezaako okujjukiza abakulu okukola ku nsonga ze nga bamujuliza order from above. Nanti birimu order from above era buli saawa osabadde antegeeza nti order evudde waggulu. Kyenkakasa mwami Matovu Edward kwe kubeera omugumiikiriza. Nsaba bwenkanya n'amateeka gakole galeme kubaako ludda lwegeekubiira. Eriya Kateega ebimwogerwako abyesammudde Nasswi Kungalabi, wabula ng'alumiriza Matovu okwezza ettaka lya gavumenti. Olugambo olugamba nti nina interest mu ttaka eryo sirina n'akatono, wabula interest yange is to protect government land. Mpulidde n'ekibeera ngenda kukibuuza bantu nti wami ennyumba gitwalika ku lusozi ya Matovu bagikoonye. That is news to me. Kateega yawera nti si wakussa mukono okutuusa nga Matovu amukkakkanidde. Eyo nayo nayo nagyetoloola, ffe twamusookayo. Come back to the LC2 office with your documents on that land. Usanga bwe nafuna mwakatangaala, then I wouldn't write such a report calling him a land grabber. Hayinza kuba nga mutuufu, but because he is hiding his documents, he is a land grabber. Poliisi nayo ebyokwekubiira oludda ebyesammudde. Tetulinaako side yonna gwe tugamba nti ono ye nannyini oba ono si ye nannyini, kubanga newe njogera essaawa eno twateekayo okusaba kwaffe mu ofiisi y'ebyettaka okulaba nti batuwa ebiwandiiko ebikwata ku ttaka eryo. Kigambibwa nti ettaka lino lyaweebwa gavumenti mu mwaka gwa 1978. Herbert Kamoga, NTV ya Kawungeezi.